Banyini ntebe bebyalo bali mukasatiro lwa government okuleta kiteeso ekibajja mu nsonga z'ettaka ng'egamba nti bassentebe bano beetoloolerako nnyo emivuyo mingi egy'ettaka. Gavumenti egamba nti bassentebe abamu bakola endagaano bbiri ku kibanja kimu nga n'abamu beekobaana ne babbulooka b'ettaka ne bajojobya abatuuze. Wabula ye munnamateeka era omukugu mu by'ettaka Kajumba Joseph Kenneth agamba nti banyini ntebe bebyalo tebandisanye kujjibwa mu nsonga z'ettaka kubanga bebasinga okumanya ebitundu. Tuyina ojjawo kakiiko ka kyalo loko kanso mu mbeera eyo kuba be bamanyi nti kino ekibanja kyali kya gundi, kino ne yakisikira, ono ye yagula wano, ono yagula obunene bwe buti n'atundako obunene bwe buti n'asinga ddala w'ekitundu bwe kiti, ono wano yeewolerawo banka emubanja, be bamanyi ensonga zonna ezo. Kati bw'obajja mu ssaawa ya leero simanyi bw'oba ogenda kukozesa. Nti olwaleero eggwanga lino nga bw'olaba liyimiridde ligenda na kusomesa. Gavumenti Yesu yayo gwa nnaggamba tekyasobola kusomesa bantu ku kitundu kulaba ngeri ki gyeyinza kumala bumenyi bw'amateeka. Kajumba mu mboozi y'akafubo gy'abaddemu n'omusasi waffe amubuulidde nti singa bassentebe bagenda mu maaso n'okubagoba mu nsonga z'ettaka kino kyakugatta ku mivuyo egibaddewo ku ttaka kikubiseemu emirundi egiwera okwetooloola eggwanga lyonna. Kati bw'oleeta looya eyakulira Luweero gye baamuzaala n'ajja mu kibuga n'asoma e Makerere n'ajja n'akola ofiisi mu kibuga, ojja omutwala atunda ettaka ly'ensangi nga tamanyina bwe lyatandika kubaawo, obufere bugenda kweyongera, abantu baffe bagenda kufiirwa nnyo, bagenda kufiirwa nnyo ssente, bagenda kugula nnyo empewo, bagenda kugula ebitaliiyo bingi, bwe gaba ssente z'abantu zigenda kufa, ettaka ligenda kuba zzibu nnyo, ligenda kweyongera okuba ezzibu. Agambye nti naye yaferebwako bwe yali aliko ettaka ly'agula era n'ategeeza nti kituufu mulimu bannyini ntebe abeenyigira mu mivuyo gy'ettaka kyokka gavumenti erina kubagoba mu bugobe. Wabula wadde gavumenti amagezi okwongera okubabangula obanguzi mu nsonga zino ez'ettaka okusinga okuzibagobamu obugobe nga tebannaba kubaggyawo. Minisitule of lands nkimanye erina ba legal team ba lawyers abalungi abasobola okutraininga ba local council ne babasomesa engeri gye balina okukwatamu ensonga y'ettaka eyo. Sinakindi n'okubateerawo ka percentage ke basobola okufunayo akasoboka. Kubanga ani abasasula? Kumutayinza kuba na buvunaanyizibwa nga teri amusasula n'akola. Manye ebyange enjogera byagaakirawo. Omuntu alina okukola muntu yo ze n'afunamu. Tetuyinza kubanga be tukolera bagabana ate nga ffe abakola tetugabana. Kinajjukirwa gye buvuddeko gavumenti yaggyawo ebitundu 10 ku buli 10 oba giyite 10% nga guno gwali mutemu abassentebe gwe baafunanga ku buli sitampu gye baakubanga ku ndagaano y'ettaka eribalitundiddwa. Omukugu ono atangaziza ne ku maanyi g'omusika walina okukoma era n'alabula abagula ettaka ku basika nga tebasoose kwekenneenya bulungi nti baakwongera okugula empewo bwe banaba tebeegendereza. Balinayo ka 3 10 z'abaalekera banne 8 oba 10 ye n'okuba awulira mbu ye musika. Amateeka agafa aga Uganda galaga nti omusika aba alina kusinza ku banne percentage emu, kyekyenjawulo bwe baba bagabana. Kubanga oyinza omuntu omugulako eka naye ng'ate mu inventory yafuna 5 ku 10 so kati waba akubbye. Era bwe bugenda mu mateeka oyinza okumaliza nga ate oli mu kulwana kumuggyako ssente zo bitaba byangu. Omukulembeze atutaase mu nteekateeka yateekereteekera ate ne bameemba ba paalamenti baleme kubeera nga bo bazibala bubazi nga bw'obala ssente bw'obala ebizibu ebiruma abantu. Bino wabyogeredde nga kyetujje tukulaga emboozi mu mawulire gaffe amasukkulumu. Omusasi waffe ajja kusakira okuva ku kyalo Lutengo mu Nagalama Town Council. Omusikatti omulukwago bwe yatunda ettaka nga tasoose kwebuuza ku banne nga lino liwezaako yiika 10 n'aliguza babbulooka ng'agamba nti yeye musika era ye kamala byonna ng'eggala essajja eritta ensekere ate ne likuba n'ennoga. Temuto.
Kati ekirindiriddwa kwe kulaba oba gavumenti egenda mu maaso n'okugobera ddala bassente b'ebyalo mu nsonga z'ettaka oba ebeeka emisoso egy'enjawulo gy'egenda okubateekako.